semeri banaka wempe mukama obako busemeri banaka wempe temutya wendi nyo eranga bwe nawangula kalulu nemba kolera miezi ebiri ejasoka actually miezi ebiri ze manifesto na lingi masi ngabantu bakolidde nga tabaina kyebansaba era ngira continuinga nokukolera abantu bange okulabanga buli kimu tukitambuza bulungi nnyo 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 olw'obulungi bwa kawempe ate era mbategeeza nti 2026 seggirinya wendi nnyo nga bwe nawangula akalu akaggwa nga nze nnamba emu nze nnamba bbiri nze nnamba ssatu era nze nali nnya era nze nali 5/7 ate kano nja kubeera nnamba emu paka ku 10 bwe banaabanga baweze 10 oba 15 abasigadde bakwate ennamba eziddako era sijja kuba mukodo nyera ne mu 2026 era njaga bakulu bane mufana akawedde nagamba nti obusiraamu bugamba okuddiza nandaba nfunye obulumi twalina n'ekifunu anziira ayina 12 ninga ti munaani obusiraamu bugamba okuddiza abasajja kankole ki kambaddize n'olwekyo enteekateeka eyo era nja gikola ninga banakampe mbasuubiza obakolera eddwaliro lyaffe ena gikola liddewo kubanga abantu baffe eddwaliro eyo lyabayambanga nnyo okula nga libayamba okubeerawo n'okuyimirirawo n'olwekyo eddwaliro zino enteekateeka ezirizaawo ezirina kubanga abantu beetaaga services ate webagenda mumalwaliro gali agaffe ageekaweeza tegabayamba naye kati omubaka abo wa paliyamenti bw'aba ataddewo eddwaliro nagenda n'agula eddagala eri ku Baton Street najja n'alissaamu abantu bajja ne bajjanjabwa kitegeeza nti mbanga sege ettaffaali mu kulaba nga enteekateeka yo ekaa. Gwe balinnyo mukama wange akuume taata.